The shed's on. Okutwala oba okuba mu mbuga ab'ekitongole ekya media ekiyitibwa Next Media eba NBS ne Sanyuka TV I think ne Next Radio olw'okumulegula nga omusango gwetulagidde obbaggulako gwe musango ogw'okulebula kirantu waffe ow'ekitiibwa omulangira Suuna nga bamwogerako ebigambo ebyaswakaba oba biwaliise omuganda olutuufu ebyanjwanjwa abantu bano wammanga nga abamu ku bo bakozi b'ekitongole ekyo ekyogeddwako waggulu ekya Next Media nga n'abalala baali ba panelist be bavunaanyibwa oba be bazza omusango guno kwabo kuliko omukubiriza wa program ayitibwa Wako Brian Kennedy oba olumunga yeeyita Brian Wako kuliko omulala oyali akuliza program kuliko omulala naye yali agikubiriza naye ayitibwa Semulondo Isaac oba olumwe yeeyita Keys ko omu ayitibwa Makuliro William ng'ono olumu yeeyita Mak nga kuliko n'omulala Lubega Ismail oba olumwe yeeyita Isma Olaxes abantu bano mu pulogulaamu gye baaliko Kusanyuka TV ennaku z'omwezi 27 omwezi gwe twakamalako ogw'omunaana omwaka guno gwennyini baayogera baalepukana ne boogera ebigambo bya Kalebule ku kirayanti waffe omulangira Suuna bye batalinaako bujulizi bwonna buli lw'oyogera ku muntu yenna ebigambo ebimuweebuula ebimalawo ekitiibwa kye ng'omuntu oba ozizza omusango gwa naggomola oguyitibwa mu mateeka defamation or character assassination n'olwekyo ekitongole kino ekya Next Media olw'okukkiriza abakozi baakyo okuli Wako ne Case okukyaza abantu okuli Isma Olex n'ono omulala gwe twogeddeko ne boogera ku kirayanti waffe ebigambo ebimuweebuula era ebimukakanya ku madaala goba kuweebwa ekitiibwa kye mumalako ekitiibwa kye omusango ogwo akirantu waffe yatusabye bamuliirire sente ezitaka wansi wa 1 billion shillings the man is here I think the letter was received so the demands are that Next Media esasule kirantu waffe oba emuliirire sente ezitaka wansi wa akawumbi kamu 1 billion shillings murabanga era omuntu mumuleeta ajakisa ujja otuleeta wanomwano gawa esuuli lwaki oyunga negundi nontekamu omuzindaalo nga tonkolakose ekintu kyonna eyo journalism gye twagala ebeerewo gamba yagale nebere turning point ya journalism tubeere ne kye tuyita investigative journalism yejja okusinga okuyamba okusula eggwanga so misa jakisi tusobola okuwaya nawe ebintu bibiri bisatu
Suna nchua inechibuzo cho. Aba imbi abamu tugena netuwanonya kwa kusonge stalizimu. Mukliyaringa manyaga mwe. Nemu baya tene mtulaganti mwete mwagala kumanya. Kwa kukumuza echibuzo. Gosoboro goba wakira kumachana mpito mulo. Gongoro kubo manyo uja kunonya. Ani ya kuwa right kumpito mulo. Walobi ya tutuwanonya kwa kumanya. Wango mtu wakumile simu naka suna. Njaga la kunonya. Owaluwe ya gami ito limuro. Kwa hivyo ni nonsense. Ngasigila nakuwa hoti. Gendo ye nini ya gambi, why are you looking at for me, why are you looking for me? Gendo ya kugambi tini murogo, akuwa kakafu. Obi mtuimu, suna batu gambi, omukazi ya kuwa siza. Aba kugambi, baso kiba kuwa kakafu. Katipolito kakafu onge mbaga waji, auliaji ina kukatani. Ngojile itera, mwasuna, ulia mbada katani, kako, ntingaba kuwa sana. Kata unenyo nyole. Nenyo vitu viti business, gundi ya ngambi, zebalama uli mbabuli ya wanakati. Toda muku ndetela gundi ya ngambi. Mwejamuna mkakafu mungu we masu, suna, ah! Urabe nsiri bazizi no, urubugoruru no, nesa asizi tuwa kurabe mgo samina nakata kika. Kata unenye njile kwa mgo.